السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قم بشجينك. ما تند مجهوك الله تبارك وتعالى. شاتوا دو وانغاز. مدتش كازينو. وكتوا ما قريبيني صلاة العشاء. تبيركم حديث زومبك محمد صلى الله عليه وسلم. يبرسوا دو قاتا. وين مبابي بسات. وكسينزيلا كوغازي وحديث نو وانف. نامس على غريم. Mchitawe chibaita umdatul ahkam. Mpaji ya mateka. Mchitawe chinocha tungiwa. Ngaisu singo chisoma noche tegeleza. Kumpi ulikantu konaka kwa tagana masala gafiki. Wabui na kuhinti. Chiba chizibo kusigalida. Mwama nye chokola. Ngoina na ujulizi kunsonga. Ebibuze weneba singo kubuza. Ebisokeru wako mudini ya febimu iche chitawe. Singa kakati, atu mkazi wa mwatalaka, kakati asinga kakati, okusala akika, kakati atinga kakati. Yali kunganyiza mweche chitabu, yali soke wako. Yali singa kumpi 80%, yali sanga mchitabu yecho. Atibu uchisoma, nochi tegira kumunji, nochi kenkuka, oba uja kubira wa mga sonyo, yali kumma. Na. Aini tamuru nsibuko yentende obwe nsulo yentende jibaba kwatirangaba wambe niyo gavana Uthman ibn Affan nafuna yumvuka gwaita Umran abira muwerezawe twamugira kibi mupatako Umran mutaro Khalid ibn al-Walid yatukulembiramu nitufuna nituambia ekitundu tundu ebendo bendo eri ajiraka akukanta wanya kajeko kanyingira mu nnyo bantu atikali kumpi jukira nzija mutwe akati tunyumiza yalaba mukama wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu mukulembeze omukuba kulembeze ba umeno Uthman ibn Affan munamaka munyenye munyenyeza umma daa biwadhu'i tune bigambo bituna wudhu ni wadhu wadhu gemaza gafuna wuzu bagaita wadhu ate wudhu yeshikola kiri kyokufuna wuzu ate kibaita wuzu kwe kutandikira mu ngalo paka kubigere kibaita wuzu Bwoteka kemi manju, echemi manju wakita istinja. Al istinja, chechemi manju. Ate wuzu, tuandikila kungalo, paka kubigele. Usimu bukata wanyanyo, ndawa masu gali kubusimu wa uchichi. Njaga la masu gatunilirenzi. Wasi chotu jakubuja wu.
kakamera nokutuna kakamera ebijja bisa okusimu yo shamba bijja biteka ko tubabiteka ko na alwadu gemaza gafuna wuzu ate wuzu kyekikolwa okuva ku ngalo mpaka bigere ekimanju kyeyabudde bakita al istinja okwetukuza okwemanju istinja kakati Imran atunyumiza mukama we yali akolera daa biwabu yatumya amazzi ga wuzu nayuwa ku ngalo ze twalaba nti bwe bakozesanga byombo nga baketi oba esefuliya oba akataasa makulu okwatamu n'oseera ate n'onaaba ate n'okwatamu n'oseera n'onaaba kakati bwe yatumya amazzi n'asooka fa afraga ala yadai nawunzika ekyombo ekiwa ku ngalo ze n'annaba emirundi esatu alimegga kwatamu engalo nkyafu kubanga tebalinanga taapu oba obudomola then nalikatandika okufuna emirundi esatu esatu bwe yamaliriza okufuna wuzu buli kiyunga emirundi esatu esatu nabaga nti bwe nti bwe nalaba nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ng'afuna wuzu kubanga ye Uthmani sahaba yalaba nabbi ng'afuna wuzu sallallahu alaihi wasallama ate bayigiriza bosi basahaba batabe tebalabako ku nabbi sallallahu alaihi wasallama yeyagala bayigirizeemu wuzu naye ng'eri pulakitiko so si kwogera na mumwa nagibafuniramu bwe yamaliza n'agamba nti yatugamba sallallahu alaihi wasallama man tawadda'a nahwa wudu'i hadha omuntu yenna afuna wuzu ng'eyo gye nfunye mu kutereeza ng'eteredde bulungi ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi asonyiwa amazambi ge gaba yakulembeza okukola naye ago amatono kusama nini amazambi amatono bw'osanga nga hadithi ng'egamba nti osonyiwa amazambi g'omwaka oguwedde oba ogujja oba oguwedde n'ogujja baba bategeeza mu matono si manene amanene zirinjazi tezenyenya ekizinyenya kirina kuba nakyo kinene ye tauba ya ayuha allazina amanu tubu ila llahi taubatan nasuha abange mu abakkiriza mwenenye olwenenya ewa allah olwasishaddira kati wuzu eyo bw'ojja okoma ogitereeza olwa amazambi allah gakusonyiwa buli wotereeza wuzu amatonotono era allah atugamba nti intajitanibu kabaira ma tunhauna anhu nukaffiru ankum sayiatikum bwe muneesamba amazambi amanene buno obutono nja bubasonyiwa bulwolanagananga ne sheitaani ku mazambi amanene ogaleke obutono oba buyitidde allah akusonyiwa bwolwanagana n'amanene kati enfuna ya wuzu kyekimu ku bisonyisa wuzu ebisonyisa amazambi emirundi esatu gye tufuna mu wuzu ogumu gwe guli wajibu esatu giri sunna ogumu gwo guli wajibu olina ogufuna naye ogwokubiri n'ogwokusatu gyo giri sunna amakulu osobola okukuma ku gumu tekirina buzibu era osobola okukuma ku ebiri tekirina buzibu era nga bwe kiri osobola okukujuza esatu naye osussamu esatu oba ozanyira mu ibaada nga bwolaba toyinza kwongera mu salati subuhi n'osalira akasatu ate ng'okusaala kirungi era yatukubiriza esala wa aqimu salata wa atu zakati muyimirizewo esala naye subuhi zibala kameka toyongerako damu hadith عن كمرادة مولى عثمان بن عفان يتابع الله عنه عمران مسجد يتابع تيربك النبي محمد صلى الله عليه وسلم مسجد ميراكا نيجا مكاغ عثمان نقوم مفاكس نافوكا مبيز يا عثمان تيامكو يسانغا مبو نامتا نيجا بوانغالا بوانغو يتاما ولا نعم أنه رأى عثمان دعا بوضوء daa biwadu yatumya amazzi agawuzu gali mu kyombo n'akiwunzika
ngayiwa ku mikono gye n'anaaba emikono emirundi esatu. Tumma adkhala yaminahu fi wudu'i. Olw'okuba yali amaze oginaba gitukudde, kati n'atandika okusonseka mu mazzi kuno ogwa ddyo mu mazzi muli ng'asena. Tumma tamaddada wastanshafa wastanthara. Tamaggumagwa, twakiraba nti okubaganya amazzi mu kamwa imaggumagwa. Wastanshafa, n'afeesafeesa mu nnyindo. Wastanthara, n'anyiza. Omukono guno ogwa ddyo omulimu gwagwo guyamba nnyo mu kwetukuza ebifuluma mu mubiri. Guno ogwa ddyo bwe guyingiza amazzi mu nnyindo ne gugafulumyayo. So si kuyingiza na guno era n'oggyayo ne guno. Kubanga guno guyina emirimu mirala ng'okulya, okubuuza, ate guno bwe gutuyonja. Pulogulaamu yonna ekolagana n'okuyonja ono. Wastanthara, n'anyiza, akozesa mukono gwaki? Gwa kono. Thumma ghassala wajhahu thalatha. N'anaaba mu kyenyi emirundi esatu. Wa yadayhi ila mirfaqayni thalatha. N'emikono mpaka ku nkongo ku bukokola esatu. Thumma masaha biraksihi. Oluvannyuma n'asiimuula ku mutwe. Okusiimuula ku mutwe kukuliko kuba kwa mulundi gumu. Okusiimuula ku mutwe kuba kwa mulundi gumu, tutwala ne tukomyawo. Era mu maaso hadithi eddako erina kulaga ebifaananyi nga n'ekigendwa ky'okutwala ne tukomyawo bw'otwala bw'oti oba olina sayidi y'enviiri gy'osiize, kati bw'okomyawo n'ozibikkula nazo ne munda n'ozisiiga. Singa otwala butwazi bw'oti oba osisimudde ku sayidi emu. Singa otwala butwazi bw'oti oba osimudde ku sayidi emu. Bw'otwala bw'oti eyo sayidi gy'oba osimudde emu bw'ozza bw'oti ne sayidi endala eri ne zeevuunula nayo n'osiimuulayo. Yewuzo eri gy'atugambye nti bw'ogifuna bw'otyo waliwo amazambi Allah gaakusonyiwa. Olw'okuba bo bali basena mazzi mu kyombo nga n'ebigere babala nabyo yabinaaba esatu. Kale ate ffe abakozesa ttaapu n'akadomola kizibu okubala emirundi egy'ebigere era tewali buzibu, nakyo kikkirizibwa. Thumma qala ra'aytu an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam yatawaddau nahwa wudu'i hadha. Uthman n'agamba abaaliwo nti abange nalaba nabbi sallallahu alayhi wa sallam ng'afuna wuzo nga gye nfunye eyo. Wa qala man tawaddaa nahwa wudu'i hadha thumma salla rak'atayni la yuhaddithu fihima nafsa ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Tuinawo rakaatayni lilwudu, eraka bbiri ze tusala nga tumaze okufuna wuzu. Era bwe tulaga mu maaso jazisanga nga zaakolera Bilal bin Rabah radiyallahu anhu, bwe bamubuuza ki ekyamuletedde okuyingira ejjana. Singa ofuna bw'otyo wuzu n'ossaako ne raakaezo ebbiri n'otateekamu kulowooza bino na biri, Allah akusonyiwa amazambi ago agaakusobako. عن عمري بن يحيى المازني عن أبيه قال شهدت عمر بن أبي حسن سأل عبد الله بن زيد رضي الله عنه عن وضوء النبي صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم فدعا بتوء من ماء فتوضأ لهم وضوء النبي صلى الله عليه وسلم فأكفأ على يديه من التوء فغسل يديه ثلاثة ثم أدخل يده في الثوب فمضمض واستنشق واستنثر ثلاثا بثلاث غرفات ثم أدخل يده فغسل وجهه ثم أدخل يده فغسل يديه مرتين إلى المرفقين ثم أدخل يده فمسح رأسه فأقبل بهما وأدبر مرة واحدة ثم غسل رجليه. وفي رواية بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه. وفي رواية أتانا رسول الله صلى الله عليه وسلم
فأخرجنا له ماء في توري من صفر نعم حديثنا رمب التابع ببدي عمرو بن يحيى المازن تابع ني عمرو بن أبي الحسن تابع من مصحبهم أيتوا عبد الله بن زيد سنية الأنصاري عبد الله بن زيد الأنصاري من المدينة إلى يوم كبايا لرزا النبي صلى الله عليه وسلم ونقل ينجل إشبوغا إشي مدينة غبالي بامرين لديدا غبو غانت همزغا يديدا غبو لكم مجاني يلي بابو غالي بجدد غبالي نبتوز الشهادة غبالي يدد سلام بواقرد عبد الله بن زيد إلى بولي لانغ عبد الله بن زيد yaluta kisa yoku hazina butina tusi mubabu al-adhan insha Allah ujia kumula banga ye gazanya kwanga bama lukuzimba masjidi madina ya nabi sallallahu sallama juki nanti ukwazina kutikwali uwaitu wabimanyu emia kadyo nanyi tuwabi ili maka ikumi nesa tutewali uku hazina wade sentence ni muyo nanti wa shadu Allah ila ila Allah shadu anam rasulullah haya ala sallam atili abimanyu tiwati wema lukuzimba masjid ibajitulamu ibasari sala na binatu na imidida na babuza tunakula kituwa kutegeza wa nafi inti soletuzi basahaba wama ni waganti ya Rasulallah tugule chidi ule chidi chinene inga tuchikuba ya binaganti ya bayudaya wiba kubebide masinzi zoga hawa sinza kukuba bide wala ni waganti gule ngoma ya binaganti ya naswara kubakuwe ngoma masinzo gawe nisinza kukuba ngoma masinzo liyafi ili usira mula naga tukumu umulilo kukuba misanani wali ngiru muka mungi wichuba chiloni wali ngiru umulilo mungi naga hivya majusi al majusi humu ladhina ya buduna na la majusi wa sinzo umulilo hivyo nuna katibu nebi tukogede vichu hali umu masinzo gawe hivyo wabu uchaji nanga wakumi kando atuwa najikula wati atuwa manaji zikiza wazo kusinza ilo kinukula bukando gunji masinzo gawe bukando babitaba majusi ya buduna na buwa sinza mulio hati nabi sallallahu alaihi wasallam nagala wabuchi kuna agabu yomadeyo alowoze Abdullah ibn Zaid sahaba kutuina muhadithi ni waliaba labatabe na atuganti ya liye base na alutanga atambula mchibuga chie Madina na sango mwami ngawese ngome musingobu nene kumugongo iliko nene miguwa ajwese nenga nene ngoma nene okusinga ajikozeshi nga inano bubu bubidi obujikuba na mga natuwa njala kukua sente mungome chiroto na mga nisitunda ngoma nguze ngoma situnda ngoma nguze ngoma situnda ngoma na mwesi wako pako ya mbuza nene ngoma yangu kwa shi ya kujibula njala jitu wala muzikiti tujikube abantu batigiri nti saletosi na mga nti kampigirize bisinge ngoma mga menti Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar mpaka ula ilaha illa Allah basaja baina ngo ubongo fitulu utawano mge ndo kuchango vira bide yeye tuka kumacha najia kusalati subuhi basahaba nga batu dao unumkulu sallallahu sallama wa alihi na nyumia ikiyoto. Kabla salatu alifajiti. Nati wana sala subuhi. Juki ya buba janga kumuzikiti. Ngobude uchari. Tebali ingafe. Na adamu. Na ya zina. Nga mtu wa zina. Vyo na mulaini. Nga yabi kute. Nabi nga sirisi. Nabi maliriza. Sallallahu alayhi wa sallam. Nga sirisi wati. Nabi wata na kumuanu kula. Nizili tajeno. Umar ibn al-Khattabi. Radhi ya Allah wana. Na waga ni nama uli za masu genfunye te nadamu nalo yogile chiroto chechimu wejono ndose ngulu msaji msaji mgambuze ngoma ngoma nene musingo kunene agano jinguza agano jinguza anjigiriza bino nina ya zina na bina waga nti ibadi malaika ngezeba igiriza kwa zina ila na waga mba muigirize bilal ibigambe muigirize bilal kubanga anda minkuma sauta
yalina eddoboozi erikasuka ewala okusinga mu mwembi ne babiyigiza bidaala ye nno gwe babiyigiza nga niye yabikutta edda oledi kubanga bali bamaze okubiyitamu emirundi egi Abdullahi ibn Zayd yabyogedde ne Umar ibn al-Khattab nabyogera okuva ku olwo ne tutandika okwaziina ebyo nno byaliwo nga nabbi yakasenguka sallallahu alayhi wa sallam nga tannaweza ne wiikisi bbiri mu kibuga ky'e Madina nga mugenyi mupya tannaba kubandaalawo nnyo mu kibuga ky'e Madina Allah n'alalika okwaziina ebyo nno bitawanya abatali basiraamu nti eddiini yaffe mugattagatta birooto by'abantu naluta nuli nuli nimugattirira nimugyamu etteeka kasita abeerawo sallallahu alayhi wa sallam nassaako sitamu tuba tetugasse kubanga era waliwo bebalujanga nga babireesa ebirooto n'abigoba ng'ebishaitaani temuddamu nabyogera naye kasita ssaako tiiki biba bituufu si byonna bye baaleetanga nti yabiyisanga ebifu yabigobanga kati sahabu ono Abdullahi ibn Zayd mukugu nnyo era yali wa mugaso nnyo eri umma basahaba bano batabii bano bajja ne bamusaba bafuniremu wuzu eno hadithi efaanagana n'ewedde naye nerimu ebifaananyi nga bisatu ebyawukana ku hadithi ewedde ebifaananyi ebirimu yafuna wuzu ebifo ebimu emirundi ebiri ebimu esatu kikkirizibwa okubanga ebifo ebimu bifunye emirundi mirala mu wuzu emu n'ebirala n'obifuna mirundi mirala nga mu hadithi eno ate era mu hadithi eno mulimu ekifaananyi ekiraga eriwaya ez'enjawulo nti okusimula omutwe kyekimu ku biyungo mu wuzu ekina ebifaananyi ebingi okusinga ebiyungo byonna okusimula omutwe waliwo tusimula nti badaa bimuqaddimati bimuqaddima ras yatandikira ku mutwe gutandikira fadhahaba bihima natwala waraddahuma n'abikomyawo byombi ekyo kifaananyi waliwo ekyenyuma kyakyo badaa bimuakhiri ras yatandika gye kusembera n'aleeta nazaayo ebyo bifaananyi bibiri njagala weegendereze ekifaananyi ekisoose kuteeka wano kyenyini omutwala nozza ekifaananyi ekyokubiri oteeka eno n'oleeta nozaayo ekifaananyi ekyokusatu mukyanganyiko giisiŋŋanya n'otwala ne giisiŋŋanya n'ozzaayo n'olyoka ojja ku matu ekifaananyi ekyokuna kuteeka wakati mu kawompo emikono ne gijja ne gikka bwe giti wansi ne giddayo ne gisinkana mu kawompo ekifaananyi ekyokutaano mu kusimula ku mutwe kubalina ebitambaala nga yakisibye nga bwakisumulula kiyinza omutwalira obudde bungi okuddamu okisiba kati nga ebitambaala basudaani bye basiba kubanga basudaani be bakyagezezzaako okusigala ku nnono yennyambala ya nabi Muhammadi sallallahu alayhi wa sallam naye ku mutwe wokka yasibanga ekitambaala nga bakizyeko ne bakizingulula kikola essuuko babulangiti obunene eya double bed kyeyasibanga sallallahu alayhi wa sallam kyabanga kinene nnyo kubanga kyabanga n'emirimu mingi mu ddungu mu safaati okusibako ku nnyindo singa enfuufu eba efumuse nnyingi okwebakako ekiro ng'obudde bubakukwatidde malungu kubanga bwe tebalinanga mu tujja kusama ku guest house tujja kukyama ku woteri tusasulireyo sente twebaka ebiti byaliwo bulamu bwa kimiritary obudde bwe buziba awo mujja tetenkanyiza omu malungu oba temwabanga siga oba temwabanga misota Allah yamanyi kubanga nze okungamba nebake mu ddungu mukama wange esaawa zino era nsula ntunula bwe nti papa siga bwa ntema naye bo bebakanga olw'okuba nti balina obukugu mu malungu nga bagamanyi n'ebifo muyinza okuwangalira ebintu by'obulabe nga babiraba ne bavaawo n'ebifo muyinza okuba nga tewali bya bulabe nga babiraba kati ekitambaalo ekyo bwe kiba nga oli yakisibye bulungi nga kijja mumutawaanya akisiimulako era kyekimu n'omukyala nga naye yasibye bulungi ekitambaala kye oluusi waliwo n'abaami era neyakkirizibwa okusiimula ku kitambaalo ekyo omutwe gwe guliko ebifaananyi ebingi twalabye nti okutwala n'ozza
kiyamba okuba nti osiize ku nviiri sayidi n'osiga ne ku nviiri sayidi. Era bwobanga ofuna wuzi okkirizibwa okukyusa ku kifaananyi, tobeera ku kikwate kyokka kimu, olubeerera kikwate emboozi nga bwegenda mu maaso, kubanga waba wabimanyiira, kyusaamu ku kifaananyi. Biidhinihi tabaraka wa ta'ala. Kati Amr ibn Yahya al-Mazin tabi'i, ngali ne mukwano gwe Amr ibn Abi al-Hasan ne tabi'i, bombiriri bali bayizi mu maaso ga Abdullah ibn Zayd. Ono ye sahaba radiyallahu anhu. Jukira yaliko ne mutawo lwe Badiri, abali mutawo lwe Badiri bonna high ranking mu umma sibakwatwako. Abali mutawo lwe Badiri, Abdullah ibn Zayd e Badiri yaliyo radiyallahu anhu. N'abayigiriza wuzu ng'agifuna nga balaba. Then ekifaananyi ekyali kiri mu hadithi eno, ekitabadde mu hadithi eri, entwala y'amazzi mu kamwa ne mu nnyindo. Waliwo ebifaananyi bibiri, osobola okutwala amazzi mu kamwa n'osobola okunaaba akamwa kokka emirundi esatu ne giggwayo n'oli kugenda mu nnyindo. Mu hadithi eyasoose ate eno yalaga nti gw'oteekako mu kamwa otoolako n'otoolako ne mu nnyindo. Otoolako mu kamwa n'omunyunguza n'oyiwa n'otoolako mu nnyindo. Kikkirizibwa ebifaananyi byombi, okusooka n'omunyunguza mu kamwa kokka n'okamaliriza emirundi esatu n'oli kugenda mu nnyindo n'ogifeesa feesa esatu. Obanga buli lw'osena bw'oti olubatu olwo onywako osikako mu kamwa then n'otoolako mu nnyindo, naye tobigatta lumu gajja kutugwa nti ate oteeke muno ate nago gakyalimu ate n'olina ewala kufeesa mu nnyindo owedde. Wagagenda muno omunyunguza n'ozza n'osika waggulu ne mu nnyindo, luba lubatu lumu naye wano biba byawukana. Hadithi eno eya Amr ibn Yahya al-Mazini at-Tabi'i atalaba ku nabbi sallallahu alayhi wa sallam kyekifaananyi kyagezaako okutusiigira mu hadithi eno. Damu hadithi an Amr ibn Yahya al-Mazini oyo Tabi'i عن أبيه قال شهدت عمر بن أبي الحسن عن أبيه تاتوي يحيى المازني أولي نيرا نيتابع تبارا بقول النبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم شهدت عمر ابن أبي حسن نيتابع سأل عبد الله بن زيد رضي الله عنه إيه يبوز عبد الله بن زيد الأنصار كمان قال يا إصحابه يلبى كن نبي محمد صلى الله عليه وسلم. نعم فدعا بتور من ماء فدعا بتور التور إبا باكيتي نينجا ودني باكيتي يكتن انت باكيتي روسي ويا بلاستيكا وبايا عشوما وبايا عشباو نيكا عشوملين دي غفي ايه شوما نيه عشباو بازل دي بيا نزكرا كومو قولي كواه تكدوك يلبى بيكوكو باكيتي ايه شوما ويجو تابيجرو kimula nko kupeera ekyuma lwakuba kati abazaaliddwa juuzi wano tebazimanyi buno bwa pulasitik. Naye ate edda walingayo n'ezembaawo attawun yabanga baketi naye nga yubaawo bagikula mu lubaawo oba bagikula mu bakyo gibajja mungu yamanyi kubanga kati weebuuze baketi eba yabaamu ndi bweti ate olubaawo tutegemu ekuba emisumaati kakati bo babanga ne baketi zaabwe nga ya lubaawo yeta attawun. Dakima bega waliwo abayizi baffe batugamba nti buli kagambo konna tukazize mu Luganda twali tuyina tujja kuyitangako obuyisi. Dakima bega katono tawuri mima ngefumbekeddemu amazzi. Kati ya Abdullah ibn Zaidi nabafunira mu wuzu ya nabbi sallallahu alayhi wa sallam fa akfa'a ala yadayhi min at-tawr nawunzika amazzi ku mikono gye okuva mu baketi olubaawo fa ghassala yadayhi thalatha naam thumma adkhala yadahu fi at-tawr naam fa mawwa wastanshaqa wastanthara ibyo twabirabye thalathan bi thalathi aha bi thalathi ghorafat namunyunguza mu kamwa n'okufeesafeesa mu nnyindo naye nga byonna ebikozesa embatu ssatu. Kyategeeza kyeki?
bonaba kama kuka nini ndo yoka jiba mukaga wanga ni watu gende satu ni wane satu ni hivu wanga wenda kunalisa kama na nini ndo ziba mbatu meka satu naam kuma adekala yadahu fagasala wajihahu kuma adekala yadahu fagasala yadahi marataini ila mirfakaini weyatuka kumikono na achu usemi wendo marataini ila mirfakaini juna ajinabe bide mikono kitwa yogedde hadithi ene iraga tishikirizi wofuna wuzu wadde mirundi tejiweze nejitenkana okizi wofuna esatu muyunge bimu bila nubifuna mu ebiri hatta nebiro bifuna mu ogumu neeto kirizibwa kususa esatu okizi wofuna mirundi ngatejenkana neeto kiza kususa esatu na eno hadithi iraga nti Abdullah ibn Zaid ejje mikono ya jina gamirundi ebiri ebiri mpaka mulukokola na umma ala qala yadahu famasaha ra'sahu fa akhbala bihi ma wa adbara maratan wahida eh na sa mazzi ku mikono na simulo mfegwe fa adbara bihi ma na twali mabega wa akobala na akomyao na ثم غسل رجليه نعم وفي رواية بدأ بمقدم رأسه حتى ذهب بهما إلى قفاه مروي زمزي كانت بدأ بمقدمة رأسه يتاندي كيرا نكمتوه يتاندي كيرا نغاسمولا ناتوالا نزة نعم ثم ردهما حتى رجع إلى المكان الذي بدأ منه إيه ردهما ناكم ياو faka mchifo ya tani kide na yuka agenda mumatu. Wafi riwayati atana Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fa akhrajina lahu ma'an fi tawri min sufri. Muriwaya ezimu baga manti atene nabi ya bafunile muuzi ya nini ya wajira ya Abdullah ibn Zaid aganti ya nabi ya jja ni wamuletila ebaketi inuwa mazi nabafunia muuzu mriwa yezimu Abdullah ibn Zaid watu watu gamba naam atawru shibu kos atawru tugambi ye baketi ya rubao mwembe kuna tuzivu edda baku lange vyombo ni murubao atino vya birunji inyo edda baku weza kulanga na maliba bakulanga mu byombo banga batambulanga munsi esijudde omusana amazzi agatekedde mu byombo ebyo galwa okuyita mu musana ngenyota ebyo kulunyomya kutuza otunyogoga omusana tuvuga kubye at least era nayo tau bucket na an Aisha radhiyallahu anha qalat kana an-nabi sallallahu alayhi wa sallam نعم حديث داكو يا عائشة مولى أبو بكر الصديق رضي الله عنه شلوى النبي محمد صلى الله عليه وسلم ومكبا شلوى النبي باتوب يا وسان باتوب بانغ النبي صلى الله عليه وسلم وشلوى بسينغ ابو النبي بانغ بشلوى بكو تيا وسان يبا شلوى باتوب يا وسان يبا شلوى بكو ولوكما انت يينام وكنيغا ابي وندو يابان نمواندو nga bababa fide ku mirimu bababa awe bali ba fide ku mirimu gwo genzira musajja wange mulutalo ndeke ndo bwana kale jamu tubere fenna wa kale jamu tubere fenna wa kati abakyala be 10 na babiri bya wowa sallallahu alaihi wasallam kuli ka bakyala babiri bokka bya wasanga ya soso bawasa abalala bali bava mbufumbo bulala katinga Ummu Salama Hindu binti Abi Umayya mwami yafuna bisagu mu lutalo lwe Uhudi nebigana okuwona yali jeno nga mulwanyi namige Abi Salama Abdullah ibn Salam radhiyallahu anhu paka uyafa ninga omukyala alina obwana buna embeera si nnungi nabinamugamba nti kali jantugende
omukyalo n'ayingira first family n'abaana be ne bafuna omukisa nga balabirirwa kubanga first family erina okulabirirwa era abatali basiraamu babongeesa eŋŋambo bunabbi yali mu buvu ng'abakyala abaddan omuluvu atawasa buto agwirana na buto just nabbi salallahu yalina yali sympathize nnyo nnyo ekisalina kingi abakyala babasinga bonna babanga bakyala bakulu baze n'abaana sheikh bosa gwe nsinga okuwulira ng'atukubiriza abantu ba umma okuwasa bannamwandu sheikh bosa akikubiriza nnyo naye era kirimu empeera ezitagambika naye empeera weziba wewwa okunyiga ebiwundu bumulekwa bufune kafiizi bufune shelta bunaasulawa bufune ekyokulya nga mu butuufu ne bumulekwa tebulaba nnyo nti taata yafa wewali empeera fe tunoonya bannamwandu bagagga bano waffe kampala nti omuvubuka yafudde yayise omukyala mukazigo wali n'obwana butaano nga mutabuliki kyalinnyawo naye kenyini ndi bubi kyondeetera bizibu tugwirana nabaki ate nga okugwirana nabagaggala nikyo kyabulabe wandimalirize olidde esente zabamulekwa kubanga omukyala bwakwagala ennyo ng'atandika okusoolayo sente agulire emmotoka naye ziza ezo wandimaliriza ng'olimu okumusendeza bamulekwa muwegazaanyiza empeera eziri mu kuwasa nnamwandu famire eno ereme okulaba nti tulina omuntu eyatuvaamu ozibewaawo wonna ozibewo ate abamu era bwamuwasa nnamwandu era kirabika bona bavuga nti dadi bwe yalinga si bintu byetwalyanga bitu dadi bwe yalingawo si ekigendera okufuna empeera ozibikire ekituli bweba ttiimu ya mupiira nokuteeka mu bbaaka terikuddeyo tuteeba agende nti we substitute akoze kakikuba ebamuyingizaawo tulaba nti bonna bateereddeawo waliwo abayingirawo ate naleeta naye buzibu n'alyoka bateeka ku nnaku etagambika obwana omukyala empeera eziri mu kuwasa nnamwandu ziri mu kulabirira famire ye kuzibikira kituli kyoli kirime kulabika nnyo nti omwami yatuvaamu munnaffe yatugendako kati ebinabbi byeyazibanga sallallahu alaihi wasallam abamu ku bakyala beyawasa bato aisha radiallahu anha ne mariyatu alkibutiya era ojja kwekanga nga basinga tebaazala mumaka gano baana kubanga olwe nebajjanga n'abaabo kati umu salama yamusanga alina abaana be bana byeyali azadde ne bawoli omugenzi generali jenu abi salama aisha radiallahu anha musomesa wa umma era ali ku ttiimu ekulembera abasomesa ba umma eno nabiyuna muhammadi salallah sallama yawasa aisha nga tuli madiina wakanat talabu ala al arjuha olwokuba yali akyali muto era ng'akyesuuba ku byesuubo al arjuha kyekyesuubo liannaha tadhhab wa tarje kigenda nekikomawo tulaba kita arjuha btrohbtarje yamuwasiza tuli madiina era n'abakubajja okuwasa omukyalo ono nga mugole taliwe waka nga yatolose agende ku luzzi wali ekyesuubo yesuube nga tamanyi kubanga muto radiallahu anha mukamawe abubakari n'amugabira mukamawe sallallahu alaihi wasallama nga muto ku myaka 9 egy'obukulu naye era tiyabeera naye paka weyakomplaininga yamuwowa n'amutwala n'amuwa makage gabeeramu aisha yennyini yaddayo wanyina umu romani ng'akomplaininga nti nabbi sallallahu alaihi wasallama tayingira mu bedroom yange lwaki ng'agamba nyina babanga abantu bampisa tamalaga kubawo gagambo kati nyina n'agamba bba abubakari siddiqi nti omwana yabadde wano n'agamba nti omukulu tagenda mu bedroom ye kati abubakari n'atuusa amawulire ewa nabbi sallallahu alaihi wasallama nti omwana yagambye nyina tilwaki togendako mu bedroom ye akaali akabonero akalaga nti kati atuuse okugasa ttiimu mweyagenda empisa ozirabe sikkanuka maaso kukubawo bigambo
biita muhayirake twala wano natuuse wano natuuse eti niye ab'omulembe guno mukama wange akwambalira wakati mu bantu mu Facebook ku simu wali ife ku masimu okwo era ffe abakyala baffe abamu babimanyiira kubanga message zasangamu ezimu ayinza nkusaba munano gwekiranoba okusinziira mu message gyabaguddeko niye aba yagimanyiira nti babiweereza naatekamu message nga nene bweti oba biganyire okumpowa tuzaleyo obuzazi ku mwana wakirikazi naye nga alina hijab negiripampa ku mubiri gwe era atula mu dalusu kirabika ebyokuwa twenjagala biganye nze nyamba buyambi tuzaleyo kiki kaanako kabirira bindekebi nomugandi munange wagenda okunjagala lwakusomesa diini eno ebigambo ebibiri ebisatu byemmanyi naye kati ate ebyoŋŋamba bwebiri byetusomesa ebyo naye bali babanga bantu bampisa mu byewunyisa bawa Aisha ye sallallahu alaihi wasallam weyafiira nga mwana muwala alina emyaka 18 egy'obukulu wadde waffe abaamugenda kumaliza bumaliza secondary naye jjukira nti oyo omukyala atakkirizibwa kuddayo kufumba ewalala wonna wama kana lakum an tankihu azwajahu min ba'dihi abada temukizanga ni kabatanda ni muwasa bakyala bannabbi nga maze okuvaawo Allah kigaana ti abadan kubanga bakyala babannabbi baba bakyala babe mu duniya ne ku akhira kikati bwa kukimako ki gwe mukendeevu mu buli kimu gwe otalina swala gwe olina binaku mazambi abadde n'ekitende ekitundu ekisembayo kuba ekyebbeeyi ngiwakagaza naye tekina kyekyakosa Aisha yafiira ku myaka 58 egy'obukulu amakulu yayongera emyaka emirala 20 ng'akola mulimu ogwo kugaba yirimu yagaba yirimu yagaba yirimu kubanga egyo emyaka gyeyamala nebba yayiga ebintu bingi ate nga amaka ga Aisha ge galigaliranye masigiri ya nabbi sallallahu alaihi wasallam amaka nga amalala gasemberako eri naye aga Aisha gali close bali nga edirisa erimu ery'omuzikiti liri mu nyumba ya Aisha nga bwabeera mu muzikiti sallallahu alaihi wasallam ayingiza omuntu mu dirisa aba mu bedroom n'amuyita mpaka kombo n'akumbingamu katono ati yazaako ekitambaala kubanga edirisa ekisenge ekyekyali ekisembayo we wali amaka ge kyola yabeera nnyo ne nabbi sallallahu alaihi wasallam era n'amuyigako ebintu nfofolo era bwe yayogeranga ekigambo nga teri addamu kubanga byakugamba abimanyi kibamunyumiza binyumize radiallahu anhu waliwo kalusambulira ku mayiti ya Saadi bin Abi Waqqas jeno nga basahaba mubaga ntugenda musalira bweru wa masijidi sikikizwa kusalira mayiti masijidi munda ne babaga nti tujja mumusalira Aisha najja nabaga anna nabiya sallallahu alaihi wasallama salla ala ibnai baida fi lmasjidi yaga nti wallahi mbalayirira allah nalaba nabbi nga asalira abaana ba baida babiri mu muzikiti baida yali sahaba abaana be babiri bamufaako bato bwafalumu bubiri bonna ne babuleeta mu muzikiti nabbi nabusalira kasita yakyogera ne basitula mayiti bayingira masijidi ne basalira kubanga yayogera byayogera abikola ki abimanyi abalabi b'obusiraamu bagamba nti kale olabye mwana omuwala natafuna mirembe kati mu myaka 18 aba teyayagala mu duniya teyayagala alekayitagana ne ku basajja ate bamusibyeko nati bamusibye nati abo tebamanyi byeboogera byeboogerako tebabimanyi eyo royal family tekwatwako bakyala bannabbi babakyala be mu duniya n'akhira so si kati munange bwewavaawo musa kabeega oyo najja nanyonyola nanyonyola nebitegera byaŋŋambye neŋŋenda ewaani kakati lumu nali ku radio pal mvubuka bavubuka balina ebigambo bannange nanga nti ate bano abaami abalina abakyala baabwe bano kati nga abusalama ne baffa nabbi n'abawasa ku kiyamani agenda obatwala mbuga bato bye ŋŋamba nemuga nti abakyala bannabbi babe mu duniya n'akhira agenda ateekawo ekigambo ekyandisa enseko
tiyanti bali bali gendo okujja eh mwe mudeli Maria mkuru mudeli nemuganda atoyi echo sisi buba buli azamanya bwoje bagu bamalaika bwoje baga bakuru sembere tiyanti ono mchala wange tia Maria mchi sibwe kitwe kigenda okuba kubanga n'emikisa gy'okubeera mu jjaniimu ne mukyalawo mitono gwetunuulira embeera engeri gy'okwatamu eddiini yo n'omukyala bagipata nam kiba kitegeeza tetwenkana mu imaani ate imaani bwe zisiŋŋana zejja n'okukola ki oyinza okuba mu jjana namba mukaaga ng'omukyala mu jjana namba 3 takkizibwa kujja mu namba 6 talina layiri tezimutuusaayo gwe walinga mu layiri ng'ali mu tulo oba omukyala ng'ali mu namba 6 nga guli mu 3 nga bw'olaba ebyenfuna wano mu duniya abasula emuyenga yeefe abasula eri mu kafunda waliti size ki size ezimu abasula emuyenga si nnyumba zaabwe n'eddiiro ne siki ne bedroom tebifaangana n'ebyaffe biri abasula mu kafunda kubanga waliti size kiki kati n'ejja ne bw'egenda okuba emirimu gyo imaani yo bitono bwoja kubeera eri bantu balina bingi balinya eri kizibu okusanga amaka nga mulimu ATM sinagalaba ti omukyala n'omanyi bavuganya era oluusi omukyala wakukwatiza bukwatize kugatta kugasika ate waliwo gyosanga nga omwami omukyala we w'amaanyi ng'omusajja munafu kakati hadithi ya Aisha mama oyo mukyala aliko title okuba nti mama waffe kubanga Allah atugamba nti wa azwajuhu ummahatul mu'minin bakyala ba nabbi babeera bamaama ku bantu abali mu umma eno ye title yaabwe gye tubawa babeera bamaama tujja kukomawo inshaallah tujja kutandikira ku hadithi ya mama Aisha wiki ejja biidhinihi tabaraka wa taala naam الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله aba abalina oluganda kusalira kitaawe ebukojja tebagaba ebukojja tetugabisayo muntu yenna agaba mukyalo kubanga ebukojja bonna bakyala abagaba alasaba ate nga alasaba be basalira kitaawe nga ba uncles bajjajja mwami ba brothers be bamugaba bwe tukizuula nti taata we si musiraamu nga tunoonya bataata abalala ne bajjajja kizibu nnyo olwaleero okusanga famire nga bonna tekuliko yasiramuka
era ojagira bwoti nti awaliyo anko wejindi ye musiramu oyo amugaba oyo amugaba oba bajjajja ate nno abantu basinga tebakimanyi nti jjajja azitowa nnyo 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 kubanga taata bwe baba nga taliiwo tusooka ku jjajja jjajja mwami azaala kitaawo kubanga ate oyo yegwe kennyini oli musaayi era nnakuwala nnyo okusuuka nga mutuyise ku akiika ne nkubuuza nti jjajja w'omwana ono omwami aluba ti ali Masaka teyazze mba njala kuyimukawo ngende kubanga yalina onootegeka akiika y'omuzzukulu gwe essanyu eribeerawo limanyi bw'obanga ogenda kuteekateeka akiika nga allah kyakusaasidde mukadde waali yalonda olunaku n'ekifo tetujja kujja nshaallah yabalonda olunaku n'ekifo waki tugendeeyo mukyalo tubeere batini alibe ku ssanyu ly'omuzzukulu omwana w'omwanange niye usanga bavubuka ayise ate ba yunivasite ayise bano bku mulimu amataayi gali awo ate jjajja tamuleese ngaate jjajja mubonna yasinga essanyu okulaba ku mwana waki w'omwana ogamba nti omukyalo yasiramuka imaamu yagenda omugaba tumala kulemererwa naye abasinga baba ku supiidi ate riyo famiri yonna bonna si basiraamu era buli akugamba bonna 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 akizingako lumu ati nedda baba gye bali eno si yitale ono tuli yitale kati famiri zaffe ezisinga zonna ziri mixed babiri basatu basiraamu owokuna si musiraamu banna bataano si basiraamu owomukaaga musiraamu tujja mufuna ngenda mpola topapa bwe tumala okulemererwa nga tulyoka tugenda kuba imaamu naye kaadi si buli imaamu kubanga katijjukira nti era ffe ekimu ku bitutawanya mu ddiini yaffe omuvubuka agiraawo kwake eri awo nateekawo omusaawo nateeka okusaaza bantu babiri basatu jama neewera nateeka okufumya fatuwa ekivaamu nga tafuse sheekhe nga talumika naako avuma ensi yonna n'agimalawo kubanga ebintu byaffe twabigula nnyo bigule twagulawo nnyo ekitali kibi kubanga tutandika kusaala jjamaawo kirungi naye ogenda obabuuza nti imaamu atusaaza wali naka naye nga natamanyira mateeka bwe kibanga kigenze mu mateeka gaba imaamu tuba tugenda wa kaadhi afuga ekitundu mwe tuli yatambuza puroguramu ezo tomunoonyi oba okufuna imaamu nga professional mu nsonga ezo naye olwokuba nti abantu abamu baba ku speedi speedi olidde bamu balina n'emisango bagala kudduka lubuto luno balulize awo mangu buliro awo gwe si gwasaaza wano te baasi nawe oli imaamu tugende ensonga zakwegendereza naamu imaamu mbuuza kukifaananyi batugamba tebikkirizibwa naye ku mulembe guno mu masimu gaffe mubisanga kino kya senga ate kino kya maama n'ebirala ebyabazungu omwo ebyensolo omwo nyamba mukagululemwawo ebifaananyi biri haramu omusajja omuzungu agenda akyusa bukyusa kati yaddira edda wakyalanga ewaka mu maka ag'ekigagga ngaosanga alubamu nga ssatu awo ngaobikkula bafumba kacyayi eri bikubeesabeesa otwali ku mbaga awo nali mu snow mu france awo nali nkyali ku secondary awo kati kyeyakola yagizabuza mu simu kyekimu kyennyini kyeyakyusamu naatubika obwongo zi albamu ziri ezabeeranga ewaka kati eri mu simu era nga bolaba swimming pool ekyo kidiba yajjamu bujja binoso kidiba kubanga bitwakolanga mu kidiba nga tuzanya duniya eno nebakubuuza wabuze nti sinabakubugako naye nga wenna osiiwuuse noolyoka obulya muzayi kyerina ekiba okubwekaaba weegaana wenna tosiri kujjudde siwuuse olinga kamuje kati ye kyakola ebyo bisiwula byajjamu n'ebinoso nagambu kati swimming pool kidiba nakwata akeedi naddira akatale kaffe kali nakafula kazungu akeedi katale takuba kazungu kati atubuzabuza byonna ebyo bifaananyi biri haramu
era wotegerera nti ebifaananyi ebiri haramu biba kubanga byali bya halaal singa ekya nabbi sallallahu alaihi wasallam Abubakari Uthmani webiri oli yambuuza abandi badde babiseevinga batya nebitutuukako ng'ebyomugaso yabiseevinga ebitutuukako Quran teriiwo byandimulemye Allah ebyomugaso yebituterekera nebitutuukako Quran tugirina ebitalina mugaso nabinjawo oba byansolo oba byakamyu oba kiki tebikkirizibwa salla tulungamye ya rabbi just kusabusabi bulungamu naye ng'ebifaananyi bya mutawaana omutawaana oguli mu bifaananyi guli kwa akiida gwe tomanyi gye bujja mu maaso abazzukulu bo weesa emyaka nga 4 bayinza osinza ebifaananyi byo nga babanyonyodde nti yali musajja musalaafu oyo nga munaddiini agenda okulaba ensi emunyiga ddyo kuno aga nti bagambira oli munaddiini lwaki simusaba nanyamba kubanga bonna bolaba ab'ebibiina abasaba ebifaananyi batandika bwe batyo nga allah batugamba nti waqaalu la tadharunna alihatakum wala tadharunna waddan wala suwaan wala yahuutha wa yauqa wa nasra waqad adallu kathiira yauqa banasira abaali bantu banaddiini tibali bononefu bali bantu abatya allah banaddiini kakongolire bwe baafa abaana baabwe ne bagamba nti tubumbemu ebifaananyi kwe tulibegira abazzukulu baffe nti bajjajja bamwabo baali bategeera allah ne babibumba nga bwe tebabisaba oyo yauqa oyo yahuutha oyo nasra oyo nga balaga abaana baabwe kati emirembe gikula gigenda gyetoloola bano ne bafa ne wadde awala ne bafa ne bafa kati abaddako bo bagamba nti ate ono batuga wa ddiini kati bakimenyekana ebizibu byabwe kansaba ono okuba bagijjako nakati ensi baba balemerako kati ebifaananyi bwe bityo lwaki ensonga ezimu ku nsonga ki batuga n'ebifaananyi bya mutawaana teweesembeza bifaananyi oba bibumbe oba bisiige oba bibajje kubanga biva mu bintu bisatu bibabumba mu bbumba byebibajja mu miti n'ebisiige ngebya akabenje okujjako ebyomugaso nga paasipooti ndagamuntu ebya mirimu naye nkwate mu kiwato ninye ku jjinja awo nali ku nnyanja awo nali ku lyato tusalla tusaasire ya rabbi nam nzikirizibwa okufuna ekiyunga ekimu kubuzo emirundi egisuuka esatu kugeza okunaaba feesi emirundi etaano aa twalaze dda nti okufuna buzo ibaada tosussa mirundi esatu ogumu gwe guli sunna egiddaku giri ogumu gwe guli wajibu egiddaku giri sunna okizi ofuna ogumu bwoba ogenze mu mingi nnyo tosukka esatu era bwofuna esatu bwe gisukka esatu wuzu teba ntuufu ina linnya ligatta ebyombo ng'essowaani akataasa ebbakuli esefuliya byebyombo ate tawulu yebaketi yakolebwanga mu lubaawo kati ina kyo kinene kiyingiremu bingi nzikirizibwa okusaalira mu kanzu nga munda temuli kintu kyonna obunja okusaalira mu lugoye nga luli lumu nabbi yagaana okusalira mu lugoye olumu kubanga watogumidde wadde oli waka wadde kubanga oyinza okugaa ndi mu bedrumu yange ani andaba waliwo ebitonde ebirala ebiri awo ebitali mu ffe yagaana okusaalira mu lugoye olumu sallallahu alaihi wasallam olina okubanga naddala mu bifo ebyensa byo biteekeko akagoye akalala oba pajama olikuseeko ekanzu so si kusaala busaazi yonna kanzu yoka ate ye omukyala alina bingiko ebyokubikka kubanga n'ekifuba alina okibikka abikka ekifuba n'ebifo ebirala naloka ssaako olugoye naye so si kuba mu lugoye lumu lwokka na mpeera kinfuna nga nsaze dohiya kituufu ensolo yange nda kunsomosa ku sirata ekyo tukiwulira nga kyogerwa empeera nyingi nyiiza okusaddaaka
okusaddaaka ensolo bannange bassebo ne bannyabo okusala okuyiwa omusaayi ibaada nkulu nnyo nnyo bagibuusa amaaso era bwe twagigayaalirira abalogo ne bagibba kubanga bo bagimanyi nti nkulu lwakita saddaaka maguja lwakita saddaaka enjiibwa naye nga yo muki omusaayi okusala ensolo ku lwa allah ibaada ya bbeeyi tolindanga na dhuhiya allah banga akuguliddewo nga waretinga zibulungi tolinda dhuhiya eyo ibaada twagigayaalirira gwozaba kiti batwalamu sala abalogo gaa nti genda osale nnyo nnyo lwaki batwalamu hijja beesibaku eyo yakusaddaaka ne basaddaakiramu n'abaana gaa nti kasite osala omwana wo togenda kuddayo kwavuwala obulamu bwe obusigadde naye n'asala kubanga ibaada ey'okuyiwa omusaayi era kyolaba ambiya ala erimusalaamu bo tebagivangako erimu empeera ezitagambika nabbi sallallahu alayhi wa sallam yasalako ku dhuhiya engamiya kikumi engamiya kikumi omusanvu yagusala n'omukono gwe ogw'ekitiibwa sallallahu alayhi wa sallam ekyenda mu isatu n'azisigira ali azimalirize sallallahu alayhi wa sallam okulaga nti okusala dhuhiya si mululu gwa nnyama kubanga ti engamiya kikumi ozirazaawo oba oli otya ennyama eyo kugaba eriolyonsi nokunaku dhuhiya abamu basala dhuhiya ne besondera ku nte n'olwokula ebagikayanira bwe mba mwesonze nemugatta ku nte niba okubako akanyama bwekati akenkana ekikonde eri egabiwe egende mbanaku naye osanga sibeeramu bya dhuhiya ku muzikiti nebivaamu anti bagenda ofuna obutakkanyi n'abasiraamu oga nti ennyama eno tujuba lyabanaku nti naleese emitwalo gyange 27 sente zange mubaliimu kiro mumeka muteekewa kati bantu begasi 7 basaze ente ku muzikiti batuleetedde fitina bo enyama bagitutte abanaku bedda baba bamusaala wali kati babuuza ate ngaffe tebatuwadde banabe emotoka buli mwateeka kavira mu motoka kavira mu motoka kasita ojja n'osalira ku muzikiti leka banaku batwale kubanga oba olaze nti tugenda kugaba ate ogitutte empeera allah gwa nti lan yanaala llaha luhumuha wala dimauha walakin yanaaluhu taqwa minkum si musaayi oguyiika ogwo nti allah gwayagala wadde ennyama tebimugasa allah ayagala gweofunemu taqwa buli woosala muyiwa omusaayi ku lwa allah olina kyofuna mu mutima gwo kikongera okutya allah tabaraka wataala yanaaluhu taqwa minkum ibaada eyo twagigayaalirira abasamize ne bagyekwata buli musamize yona gyomusanga leeta embuzi eyekirefu leeta enkoko empanga myufu leeta kuyiwa musaayi kuyiwa musaayi kuyiwa musaayi kyokka nga ibaada yaffe naye ffe twagayaala ne bagisika katuna otuteekamu amaanyi tugikomyewo nana imamu watugamba omu ku bantu allah batagenda kutunulako ku lunaku lwa kiyama omukwakereyesa eswala nze nsala salati duha sawa mukaga kitundu eswalatu laiti sawa 11:10 ndi mubakereyeswala eswala eza faraba zetwogerako eswala eza faraba ekyo kimu ekyokubiri salati duha ku mukaga kitundu eba yaweddeko dda kubanga salati duha etandika ngaenjuba yakavayo ekigero kyefumu neggwako ngaenjuba yesimbye mu ggulu nga waba oyimiridde bw oti musana esiikiza ekyo kyonna okirinnyamu eba eweddeko era kakaseera tokkirizwa kusalliramu swala yonna al awkat al manihiyan kyekimu ku biseera bibagana okusaliramu idha kana shamsu fi kabili sama enjuba ngeri wakati wenyini mu ggulu ekyo kitera kuba kusala mukaaga kati ate gwe bwetugamba nti osala mukaaga kitundu eswala eba yaweddeko dda naye yina obudde bugazi kuzisa kuva ku saawa kumpi ngaemu kitundu mpakawo wonna 3:45 wonaawo etuulawo lwaki olinda mukaaga kitundu then salatu layiri salati duha ne layiri zezisinga okuba n'obudde obuwanvu mu swala zonna eza farada neza sunna ngaozigasa ate zezisinga okugayalirirwa gwejjukira wakuma ddyo okusala layiri
kubanga salatu layli etandika nga tumaze isha neyegazanya mpaka nga bazinye subuhi bonna obudde bwa swala egi naye ekyasinza okugayalirirwa mu bulamu buno bwensi n'okubanga Allah yajiwa obudde buwanvu n'atuwa n'ebifo bingi osobola ogisala nga tonneebaka osobola okusalawo newebakako n'olyokozuka n'ogisala mudamu newebaka osobola okwebaka konna kalamba n'ogisala ng'ogenda mu subuhi n'ebyo twateekawo tulo mpozi n'emipiira ebiseera ebisinga tulo salatu lulagiri ekyasinza okuba n'obudde obuwanvu olumala isha bwe papa yonge eggulawo oluggi lwalyo oba webaseeko oba tewebaseeko n'atwanguyiza amanyi go gali saidi ki tizikengwawo sizuukuka tikatisaala nga tulinebakako nze nsobola okuzuukuka tikale tewali buzibu kubanga ekkirizibwa okuba nti ozuukuka wakati mu tulo n'ogisala oddamu ne weebaka ne bagamba nti kale bwe kigaana bwe teyiminga alamu ozuukuke ku 11 nga tibanazina subuhi ogiteeka awo ogenda ogivaamu ogenda mu salati subuhi naaku nako weekali kutugondeza naye bebagondeza tubiriko kati salati llayiri ne salati duha zirina obudde buwanvu ate zezisinga okugayalirirwa wabarakallahu tubuze ekibuzo kimu nensanga nsayiringidde mukadde wange sente za safu nenkizuula nti zaliba kyokka yampaako miliyoni eziwera nenzikozesa saba kunyamba imaamu nkole ntya jamu tulabe nensanga nga nsayiringidde mukadde wange sente za safu nenkizuula nga zaliba kyokka yampaako miliyoni eziwera nenzikozesa saba kunyamba kuyambibwa nkoze ntya baba bakyamu banja mukadde omuyambeko okumalayo ebbanja ebirala obireke baba bakyamu banja bali abasako sente zeyalya zeyakozesa ezariba muyambe kamalayo ebbanja ave mubya haramu kubanga bo bajja zimubanja tibajja muleka ate nga nabbi atugamba sallallahu alayhi wasallama nti unsuru akhaka zaliman au mazlumu muganda wo mutaase ng'ali azamaanyiza oba ali azamaanyiziddwa muganda wo kati ate ono mukadde wo tomulekaayo kuga nti sijja kuyambako gwona omanya n'amabanja go gwe wagali agalina haramu muyambeko akimalirize bwetuddamu mubanja zireke rabbana atina fi dduniya hasana wa fi lakhirati hasanatan wa qina adhaba annar wassalaamu alaikum